Twabaganye ku nsonga za blogger mwazegeddeko. Muli mutyambala musiza mujebale. Mwebale kukola mirimu n'okubeerayo. Nabagambyeko ku nsonga za blogger nti UCC Uganda Communications Commission ekitongole ekikwasaganya ekiregulatinga communication oba ebyempuliziganya mu ggwanga wano byonna bera biyita mukyo radio TV mwa mbimanyi ko UCC ekikwasaganya bafulumya ekiwandiiko ekikola kibayita authorization authorizing oba okubanga bablogger bonna balina okwewandiisa oba oli wa YouTube, Facebook, biki simu abakozesa account zammwe. Tutegeza people can influence ngoina ku numbers eziwerako bagende babalekire nga abukula ng'omulimu. In fact kibage buli muntu alina account bagambye abantu bamanyi nti oli blogger nga omulimu gw'okola nga it's part of your daily job. Babagamba bagende be registering bategeye okusaba kwabwe UCC bawa olukusa n'okwakakasa ebibakwatako okitegera kwa briefly okwewandiisa. Kirono kyaleseewo obutakkaanya n'okuwanyisiganya ebigambo wakati wa bloggers ab'enjawulo ne UCC nga bagamba nti nedda tekisoboka. Babloggers bagamba balina amateeka agali standard agatutwala okusinza ku bloggers ab'enjawulo kye boogera. Bagamba nti Facebook, UCC, Amina, YouTube, Twitter walezi baita international community laws eziwakwasaganya regulations. Ilo muzimanya babloggers abaliko ne obogula obuguzi mukutu ebiseera ebisinga obisobikulira n'olaba nti amateeka agenda okubanga okukola mangi agaliyo. Kati babloggers bagamba nti tebaliko n'okubeera regulated by UCC bo balina ebyabwe bageza okubanga bawakanya ekyo obwekitegeera. UCC claiming egamba newankubadde mulina amateeka agabafuga mmwe gye mubeera ku YouTube, agabafuga ku Facebook, ku Twitter n'ewalala ge mulina okugoberera osobola okubanga mubeerayo. Naye nga Uganda estate evunaanyizibwa nnyo ku regulatinga ebiyingira mu ggwanga lyayo. For example, omwogezi UCC yagambye nti babloggers newankubadde tukozesa YouTube zino si zawano zeebweru za America na biki kati bo bateeka amateeka okusinziira ku nsi yaabwe. Amateeka agali agakola mu America si gakola Uganda. Bagamba newankubadde YouTube can be international, Facebook is a national project naye si yaffe. Bwe beyingira wano balina okubanga wadiro ekireetinga nduza kutegeraganya okusaba bagamba this is Uganda. Now, wano omuvubuka lawyer amanyikiddwa nga Ivan Mbowe avuddeyo n'awawabira UCC mu kooti. Petition gy'ataddeyo agamba ayagala kooti eragire UCC ejjewo erivokinge public notice eno gye bayisiza egamba nti buli blogger yewandiise. Ekiwandiiko kino tteeka ligamba nti by 5 ogw'ekkumi bano balina news agencies nga bw'owulira mulengera news agency ezo websites nga bw'owulira Blaze, nga bw'owulira Galaxy n'abalala Chimps Report n'abalala bangi gye n'ogenda kufe ba blogger n'osanga lifestyle ne ba bloggers abalala bali ku YouTube n'ogenda ku ba Facebook n'osanga ba penge n'abalala abakula ebyo nga yagamba nti naye akleibi nga agamba kyekimu nti tuyina amateeka fumba agatufuga gali international so teroli supposed kugoberera gaabo era bwe wagamba nti ayagala UCC esazeemu ekiwandiiko kino. So tunabiwulira katulinde tulabe UCC kyena respondi okukyo kino ye kyawo yamazedde okukiyisa era yakiragidde okitegeera by 5 balina okubanga bablogger bewandiisizza okusinziira sofa ku UCC ekyakula ki kyerina then ono yawaabye UCC erina okusazaamu kati tusuubira okulaako oloya wa UCC okwapyalinga mu kkooti nga afafaganye bwowe ono luzangala okulaba blogger nze wasemanira.